n'otwalayo bajja kuteekamu ono wa bulijjo ya bokisi efwe okolero osedde mu bukadde so nga kintu kimu kwetegerera nti emmotoka eyange ekikabo ekiti eyo yeetaagisa hydrauliki ow'enjawulo atali ono wa bulijjo naddala nga gye tukugambye siyenta bwona ogiteekamu wa bulijjo ejja kufa kati awo we tukuweera amagezi nga tukugamba nti tuyina garaji wali ekira ku bulindo loodi okumpi n'ekikomera kya Maria's Garden ku Maria's Garden yawo ekikomera kyayo we kikoma we tuyina garaji yafaawo garaji eyo bagiyita D0 and Petrol Master eyo garaji esobola okwawulira buli kimu era n'oba oyagala kwebuuza onkubira bukubizi kasimu ajja kuba ku 0772 38 39 73 oba 0702 38 39 73 awo tujja kuba tukunnyonnyola buli kimu era tujja kwawula emmotoka tukugambe eno ekozesa ono n'ekozesa oli tetujja kumala gateekamu ng'eggalaji endala oyinza okwagala okukekkereza ate n'okola loosi nnene n'olwekyo faayo ku mmotoka yo totwala buli w'osanze okuleka ng'omumanyi enkola ye then ekintu ekirala ekireetera giyabokisi okufa eyautomatiki erina akatimba wansi akatimba ak'omugaso gwako kasengejja hydrauliki oyo oba obukyafu bwonna obubeera bugenze mu hydrauliki kasengejja kati akatimba ako bwe kafuna obukyafu obuwera ate n'obeera nga tokajjaayo kukooza ekyo kiyinza okuviirako giyabokisi okufa ekitegeeza kalekera okusengejja ate kayinza n'okuzibikira n'olwekyo kiyinza okuviirako giyabokisi eyo okufa oba obutakyusa bulungi giya then ensonga endala ayinza okuleetera giyabokisi okufa eyautomatiki ate ng'abantu bangi ne babeera bamakanika tebakimanyi bangi abamu bakimanyi naye bangi tebakimanyi buli lwoteekamu gundi yautomatiki buli lwokwata handi eno eba eyagala ogitambuze step by step oba obadde mu paakingi edde mu rivansi ogende mu nyuto then ogende mu drive kati ate abasinga obungi asika busisa omulundi gumu n'aleeta omulundi gumu oba ayagala kupaakinga bw'ava mu drive atwala butwazi mulundi gumu paka mu paakingi ekyo ekintu kiviirako giyabokisi okufa sensa muli era obeerako ne byokanga mu sisitimu yaayo buli lw'otambuza omulundi ogumu ye yagala siteepu obeere ng'otambuza siteepu ku siteepu kati buli okikola bw'otyo giyabokisi esobola okufuna ekizibu n'olwekyo eyo giyabokisi yautomatiki tujja gikomyawo tuligyongerako nate mu misomo emirala kati katugende ku giyabokisi ya manyu giyabokisi ya manyu giyabokisi ya yautomatiki yona erabidde baga nti yo teyina kulaaki ate eya manyu eyina kulaaki kitegeeza emmotoka ya manyu eyina pedo 3 ate yautomatiki eyina pedo 2 kati eya manyu byeyinza okufa ekisookerwako bw'oba ogiteekamu giya nga tomalaayo kulaaki ekyo kisobola okuviirako giyabokisi eyo okufa bw'oba oteekamu giya olina okulinnya kulaaki paka ku bbaati etuuke wansi naye ogikomya mu kkubo kiba kifu tekiriiyo ku lw'okubanga muli amannyo gaba gakusebwa era wali kye bayita sokonaiza ziyinza okufuna obuzibu mmotoka eyo netandika okufuna omuzo gwokka abagiya zempuliranga abadde ateekamu ezo sokonaiza ziba zifudde
yali tafwayo ng'avuga tatuuka kulaki tatuusa kulaki wansi. Emmotoka ne bw'ebeera nga kulaki yaayo ebadde eteera mu makati.